Ekyale Minisita omubezi w'abakozi Charles Engola attiddwa omukuumi we mu bukambwe ate n'omukumbi n'amala ne yetta. Ekibiina kya National Resistance Movement omugenzi ky'abadde akkiririzaamu kivuddeyo n'ekitendereza omugenzi olw'omulimu gw'akoze ng'afiridde ku mulimu. Naye abadde omuntu atali nnyo wa bigambo bingi. Naye mu likoda zaffe ng'ekibiina abadde omu kwaba abawulize era batuukiriza obweyamu bw'abaka ba Paalamenti. Era ekibiina kyabwe nakyo twagala kusookera ddala okusaasira President ne Kabineti olw'okuviibwako Minisita we. Omwogezi w'ekibiina kino Rogers Mulindo asambazza ebyogerebwa nti omugenzi ategeezezza abantu nti abadde tasasulwa. Sijja tubuulira oba amagye ganaatubuulira ensonga ki ddala evuddeko kuba buli omu kati atandise okwogera by'ayogera. Abalala batandise okutulimba nti omanyi omutemu we yavudde ku teoli n'agenda mu saluuni n'abagamba sirina buzibu namwe na buli buzibu na gavumenti. Teri muntu alina buwongo ayinza kumala kuwulira masasi ago gonna ge yabadde akuba n'alinda omuntu we banyumyemu tewange lwaki otta abantu oyo muntu aba akulimbye. Wabula ekikolwa kino eky'omukuumi okutta mukama we Mulindo asabye abakungu bonna abalina abakuumi okubatwala ng'ekimu ku b'enganda zaabwe. Alina abakuumi ababakuuma. Sandi agadde ndowooza ne rowooza nti kati buli mukuumi mubi. Si buli mukuumi nti aba mubi naye njala kubasaba nti ababakuuma baabafuusa ekitundu ku famire zammwe. Omukuumi oyo gw'olina awakaawo yes atumiddwa okukola omulimu gwe ku lw'eggwanga naye abafuuse nga bw'oyagala abaana bo oyagala abakozi abawaka naye kenyini yeetaaga okuba nga omulaga omukwano. Sagala gamba nti wabaddewo obuzibu wakati we naoli naye kikulu nnyo. Charles Engola abadde munnamagye yaganyuka ng'era akiikirira ekitundu ekya Oyam North ng'abaka ba Paalamenti be tusobodde okwogerako nabo omugenzi bamwogeddeko birungi byereere. Baddeyo balowooze ku misaala gy'abaana bwe baali bongeza boyongezaako bakulu bokka ne baleka abaana abakuba enkebete ababeera ku ground. Omwana agenda Somalia n'akuba emmundu bw'akomawo ne bamugamba agenda weole muwazalendo. Abaana balina obusungu balina bitterness ekyo kimuleetera okwekyawa n'okola ekintu kyonna. Kitegeeza nti Uganda wetuuse ekaaye abantu beekyaye n'oyo gw'olaba ng'ali obulungi tali bulungi ate n'akasubi akatono kabeera asigazzaawo akagamba akasente kange kakajje oba mukama wange kampise bw'ati ate n'alabanga tafunye kyeyeetaaga so n'olwekyo tujjemu kyakuyiga ate kyongera okulaga nti adde oli mukungu munnange toli seefu tokolanga bw'oyagadde.